Peter Kulazi Kulabe ye kitaawe w'abaana bano ababiri kyokka nga bonna bamuzibe era nga kati babeera ne jjajjaabwe Beatrice Birabwa era nga y'abalabirira. Bano tubasanze ku poliisi mu ofiisi akola ku nsonga z'amaka n'abaana era nga Birabwa alumiriza mukoddomi we okumusuulira obuvunaanyizibwa bwe. Kulazi Kulaba ono okutuuka okuwasa muwala wa Birabwa yamusanga muzibe era ne batandika n'okuzaala abaana. Eyasooka yaziba amaaso omusajja n'asooka n'aguma kyokka obuzibu bwava ku mwana owookubiri naye okuzaalibwa nga talaba kwe kubasuula mu nnyumba n'aleka omwo ne nnyaabwe awataali ayamba era balirwana be babataasa. Bwe yazaala omwana asooka yasanyuka, yagenda okulaba atandise okuzaala abaana ba muzibe yadduka n'amuleka mu nju. Yamuleka omwo omwezi mulamba, ab'ekyalo nga be bamuyamba ne bamuwa ku k'okulya. Era ab'ekyalo mukyala Twaha ye yamufunira bbooda eyamuleeta ewange nti omuwala ali omwo agenda kufa njala. Nali nzaala bamuzibe naye nga baŋŋamba ffe twagala abaana batatunula. Birabwa bwe yalaba bw'atyo yatuukirira mukoddomi we n'amusaba obuyambi bwa mukyala we ko n'abaana be wabula bukyanga bakkiriziganya kati omwaka mulamba talabanga ku buyambi bwonna okuva eri omwami ono. Namuyita ne mugamba taata saagala nkuttire maka wena akuleebeeta mu maka go omukazi ajja kunoba naye taata kyenkusaba naye ng'ofunangayo akatuli ka sabbuuni kampe. Bukyajja bajja balwadde balina ekirwadde n'essaawa ya leero. Yandeka ewaka naŋŋamba nze ŋŋenze kukola takomawo tumyeko ku bantu nti oli akola nze ne ŋŋamba olumbe lwankwatira mu nnyumba kanzireyo ewaka. Mbu okusooka yasooka kumubuzabuza nga bwe yali ow'okulabirira abantu be kyokka gye byaggweera nga amusudde ne mu mabanja g'ateeyagalira. Bandagidde gula amagi, gula obusera, oyo mwennyini aŋŋambye maama teekako omwezi gw'amata naye ssente tebampa genda owa Madamu Onyango mmanjayo emitwalo aga nga nsituka ngenda w'omukazi nga omukazi aŋŋamba kituufu namuwaako emitwalo 7 naye ssente weeziri. Oh, Naye ssente ze banaaba bakusabye zonna tujja zisasula. Nabasaba n'essaawa ya leero bampa ssente. Ensonga zino Birawa yazituusako ne mu b'obuyinza era n'omuko ne bamuyita. Ne ntuuka ku poliisi e Kitimbwa ne mugamba taata ekikundeeseza ano njagala osasule ssente zajjanjaba abaana era lisiti ngirina wano. Ne yeeyama nti wiiki 2 ajja zisasula n'obuyambi agenda kutandika okumpa. Nakati sirabangako wadde kwota ya sukaali. Nga yeeremye, Birabwa agamba nti yafungiza makazi n'asalawo alabirire muwala we ko ne bazzukulu be era kati akola gwa kulima bipakasi ku kyalo. Omwana owange asomera mu ngatto, mukazi nnima Kisenyi ne nsobola okulabirira abaana bano. Njagala abaana bano bakule bayambe maama waabwe. Kati ono ayagala mukoddomi we ajjanjabe abaana be ssaako n'okusasula ebbanja lye yamuliisa. Musujja, makerenda, sukaali nze ebisigalire nja kwekolako ne kye njagala asasule ebbanja lino. Ye Kulazi Kulaba alumirizibwa mu kwogera ategeezezza nga bw'akola omulimu gw'okusima ttooyi kyokka nga bamusasula bamudaaza. Buli fuuti ya 1.5. Kaakati bono baŋŋamba nkoleyo 1000. Kaakati bwe mbakolera 1000 bwe mbaga nti mumpeeyo ku ssente bwe ziti ne bagamba sooka olinde. Ono poliisi emulagidde okutandika okulabirira abaana be. Mupere, ku lwokusatu essaawa 2 njagala emitwalo makumi ameka asatu. Oluvannyuma ono amuteekeseza n'omukono ku kiwandiiko ekimuwaliriza okulabirira abaana be. Okwosa enkya.